teko bakoli tubazi ndire ekitebe tumugambo taba sento nozi funa wakajja muswa nti situyinza kubaawo nga kukola swago nga tukulina maka twagenda okulaba akuze ttaka etuga omwana twagenda okulaba atandise okuziwa ge maka ago ge mulamu naye nzize tukulewo ekitebe era kaadi yagimpakeyi siri kyetwala nze mukyala wini nalusiba seretse bweresi nti kyetwala owulidde oba kyereeta ate okutuuka wano baponingidde eri mu paapu sikwe nalusiba onoolaga nti wali netakisi eziyiza nti biki amagye tegakkiriza nakugulawo neŋŋamba kiki ate kiki tusse muntu ki nti anti nti omukulembeze bweggwanga naye agenda kufulawo manya wa kutambula ku kaweera olunaku lwetwalanga edda bakama baffe tubongoya senyonyi obulijjo babadde babyogera bonna bampuba tugenda kufulawo kitebe kyaffe ate kakati ekisaawa eno omukulembeze weggwanga ate naye tibakabulwa ate netibakabulwa lwagenda okutambula mu kaweera kale even if naye bw'oba ogenda kutambula mugundi mukawempe kifo kyetugaana nga tetugenda twetoloola kawempe yonna nga tukulabo kitebe wano wokka we tubadde tugenda okugera wenzidde yekkaate baana bange mbabuulire mwenywese lino eggwanga lyaffe nze ndi muzzukulu wa waliggo nkyalibwa wano uganda sirina walala gyontwala nti oba kenya ndi muzzukulu wa nakirembeka nsibuka butale wali ebuyaga naluzaali kakati mutugoba buli wamu ne mutugoba ffe tugoyingewa njagala mbuuza tugoyingewa ffe nze gwe muwulira nze gwe muwulira gwe bayita jjajja NUP jjajja Bobi nze ndi muswago nze gwe mulaba nasuubulanga Dubai Thailand mumanye ekiruyo ekindi wano nti kati nze nyenjeera bwenjeza okunoonyaako okulya okunoonya emyera omusajja ono tibakabulwa nankomya lwakuba neetaba mu kaluka kasebaana nga sebaggala bamusibye ow'ekitiibwa ekindi mu amerika nze okwetaba mu kalulu nabuuza oyo biri gwa biden ye yali kandidaeti wa nrm nemubuuza ebibuuzo ebi nafeintinga ekyo kyokka kyekyammalira akalulu bwe kaggwa sebaana ow'ekitiibwa awangudde dp tujaganya nenzira nenkuŋŋaanya obusente bwange bwonna n'enzira ye dubaayi ne thailand entikka emmaali ekyo kyokka kozibambega bantambulirako buli lwejakulaale bantambulirako naye nabalabanga nga balina obuswiriri buno neŋŋamba abaana abamperekeranga abange omusajja bano tebabanga bambega kozibalaba wenkolera omusajja tibakabulwa bamubuulira baizeni ye yali museveni kati yetikka bakabulwa tibakabulwa be bamubuulira ndi nsuubula dubai thailand bwe kubagamba bankomi nze olwaleeta emmaali sibbangako omusolo nze nalusiba nasasulangaako dingire baizeni ngaomusolo tugusasulira wali ntebe olwamala ogusasula ntisse loole okutuuka mu kkubo wali ekajjansire banneekiika abavubuka baali babiri katonda ali basasula bubi ne baŋŋaata okutwala ku 7th street nze nyina ekintu ekindi wano okubanga ndimu nali wa dp byhen kakati mawo ono omufere mawo atuuka n'abo banusufa twali nabo mu dp atuuka atandika okukola ki okutunda tibakabulu alamuza ekibiina kyaffe ekyabajjajjaffe ekya dp tulaba akimuguza n'abakyoli batubuulira mawo atunda ekibiina ow'ekitiibwa kyagulanya ono bwe kumpita naŋŋamba mami wini mujje tukole ekibiina ekyaffe mba wa kibiina kitundu kwe kuyingira people power people power yezadde NUP abange sibutemu okukola ekibiina sibutemu owulidde ne kati museveni atwagaza ki tibakabulu otwagaza ki tulagawa tugoyingewa ekibiina kyewandiisa ekibiina kyewandiisa I don't have to talk in English wano tuli uganda owulidde baana bange munywere mu abavubuka mwe bannamawulire basiiba babacunya buli lunaku owulidde kakali kino muntebe ebyambalo bye nanise
mujja ganti ono nalusiba mugagga atyo. Aa abaana ba muganda bwange ba baganda bwange be buli lwa banjula nga bampa bamanyi ndi pikwa pipa pawa nga bampa zino gomesi ezaki eza NUP eza pipa pawa kwe kwenaanika nti naye bwogenda kwendi omwana wange teyasoma numwa mugezi nnyo Robert Gwete teyasoma university gwa kibakabulu ono kibakabulu otwagazaaki ekikulu kiri kimu va muntebe va muntebe fe tutereze eggwanga lyaffe Kyagulanyi akugamba bulijjo yajja kusonyiwa ebyakusobako odde wali lwaki tulawo oyite ewammwe otulawo otereera okole ebibyo fe tuleke tutereze eggwanga lyaffe muyinza okulowooza nti Amini ataasoma amasima ga Katonda mukulu ee tukinyako bwati fe twabanga mu takisi ng'olaba Amini abayitako bwati ali mu bakisa wagani ye yevuga n'abakubira jjamu olw'okuba teyatukyunyanga Amini yatwagaliza buli kimu twayinizo nezaali wano ze twati kangamu ebintu nga nkyasubula ekenya zonna zaalibwawo fumbi buli kintu kyonna UCB yiri etunda ndongo yosipyeyalinjakomaawo etunda ndongo yiri wali oba temumanyi bwere mu kifo ky'okuba nenaaka kati baana bange mbabuulire musabe saala ate mwesibe enkoba sembabuulire ti bakabulwa ne bwona olumika enfudu ne bwona olumika enfudu naffe tugenda mu ntebe NUP egenda mu ntebe Gweyayise amanya gange bampita Dr. Safa George ni mwana wa Mumbejja mwanyina Mutesa bwe basikira obwakabaka bwo kye neewuunya ly'eggwanga lyange lino lye lyali lisinga mu Afirika obulungi era nga bw'otuuka mu Nigeria bagamba ti ekikopo kyange tokikwatako nakigula mu Uganda ebintu byonna ebikolebwa mu Afirika byava wano lyo olw'okuba nga abantu be tulina be baorganizinga UPC wano nakati bali mu gavumenti okwonoona eggwanga lino nze bwenali ebuto baleeta ennoni tuwandiike mu linnya lya ennoni eziwandiika mu lulimi wa UPC 1 langi zaabwe ne babagoba ebuddo ne masomero gaffe amakulu gonna dokita babadde bakuyise ku mukolo guno ogwalero wano nze sekuritale geno yampita ndi mulwadde naye nagambye tinja kuyitayo otegedde amunown ne bokubira mu bungereza onaonesimu bamanyi Dr. Safa George mwana w'Omumbejja agasangiza sokatuotusewanobagambebatyakugenawano zesinatuukawo naye njagaza okwogera n'abamawulire before I do anything ogenda kukola kimuze kubanga abasirikale baganya abantu okuyingira ate bwe babagaana ate nyingira okwo gwe mulimu gw'abamawulire okubaga okugamba ensi gyabaali bazze babagaana kyogerako kyekyo kyokubasibirebwe kyeneewuunya ku gavumenti eno nze bwe nali nga nsoma ebyamawulire PhD yanga nsoma Amerika yansindika okwerekera sergeant do twatuuka mu India ekyewuunyisa abantu abali mu gavumenti naddala Chris Rakachisi yaliyo mu India mu lukuŋŋaana olwo ng'awerekedde obote mpu oluguudo olusinga olunene mu India mwe twali tugenda okuyita era ne mu hoteri mwe batuteeka okifuna mwe batuteeka mu hoteri eyo okyayagaateeka mu hoteri eyo bannansi baagamba tifomakyokuyita nga twekala kaasa era tetwaluyita batuyisa bali aye muzeyi toyanzisa sebo
edolwekyo mbuze ensonga lwaki bagadde ekitebe ngu oli agenda kukulawo wawe. That's what I'm surprised about. Okay.